Kali Yesu Kristo ni Katonda wa fomulungi abakiriza mukatonda mukimanyi atugamba tusonyiwagane kyekyo nti kyekyo MC Cuts ne Douglas babadde ng'enkolagana si nnungi emabega kaawo nga tebeera bagana bulungi bana babiri babadde ba mukwano nnyo era bana babiri they are almost like brothers bana babiri omu menta wa munne bana babiri omu yalabira ku munne ekyokkola ndoza Cuts ye senior ku Douglas era bana babiri bakoleddeko bonna ku TV zezimu almost na kati bakola bonna bakola emirimu gyegimu egifaanagana Cuts last year neguno gwennyini omwaka badde embeera si nnungi mwabiraba ebintu bye bintu byamutabukako n'atuuka n'okutwalibwa mu rehab naye Cuts yabeera mu rehab yawanda omuliro n'akasuka n'ebijambiya ng'abikasukira Douglas Luwanga ng'agamba nti Douglas go wanvaamu n'ompaayo Douglas nga mukwano gwe oba gansuire kwagala okugwa ku bwa yahunganya banne okuli ba Roger n'abalala sigamba nkadi Roger DJ aliko kwa timu yeyemu noli wa sosi mbategeza lubega then ne bamuleta ne bakwata Cuts bamutwale nga balowooza nti avuddeko kuba omusawo yangamba konti obulalu tulabira musali anjawulo muntu asobola nga si mulalu nnyo ninga ddala mulalu oba nga avuddeko kati bano baasomembereza Cuts nga balaba mutufu avuddeko ne bamuwaayo ne giyali ekwezi yena Douglas yamuwaayo nti ali wali Cuts n'atabuka nnyo n'aga Douglas tewandi badde gwe n'onsindika eri mu kabula muliro Cuts embeera gye bamuteekamu mu rehab yamusanyusa n'atuuka okuddukayo agenda ova mu rehab nga ayina asenge ng'amuyuzayiza ng'alabika bubi nnyo nga yeevuma ekintu kimu Douglas owange n'ompaayo naye munange Pastor Bugembe nga bwali nti pasita abavubuka b'omulembe guno yakolinze in for reconciliation yayise Douglas Luwanga ne MC Cuts to reconcile bareconciling ebintu biterere ng'abooluganda abawamu balabike nti batebenkera bakole emirimu gyabwe gigende maaso meeting ene gabe kubanga yabaddeyo ne bakkaanya era bwetwogera essaawa zino Cuts ne Douglas Luwanga balinga balongo tebakyatengana banono tebeesinga myaka mingi omu bwabasinga muna musinga emyaka ng'ena oba esatu ekinene ennyo and they are very good friends era bakolera wamu ali ku Next Media so bano basonyiyaganye embeera yateredde ndoza kyakwiga kyamaanyi ensuire kwagala kugwa ku bwa singa osanga Douglas teyakwata Cuts kumulagira wandu waali kumuwaayo mu rehabu osanga Cuts yandibadde mbeera mwali yandibadde akyali mbiya eri ebyokulogoza n'okubanga yali yaviirako ddala naye ono yamuwaayo mu bulumi ne mu mbeera yonna yaliwo n'amwigawo ali wali nekitabula Cuts ndyombaayo otya kumbe yalina kye yali alengedde mu maaso osanga kyeyakola ekyo Cuts yali ayita ekibi ate kyekyavuddemu ekirungi okubanga muzeemu ne mulaba Cuts owaddala Cuts alina ne show yegenda bbeera wani yalabiddewo nga 14 gye bayita party with MC Cuts erungi ki eyo banenjera bidde erinnya anyway mwejjukize mpolampola amanyi gundi yoweri ajjukirewo bakinoonyerezeeko 14 party with MC Cuts tujja kuyatu mu live for the first time okubaleba mbulade nga agenda ate okubanga ajaguzaako ne banne nze wazo Emmanuel bwala okubanga mutugobera sitya kuigana na lifestyle okubanga tubaweereza mwina mikono gyaffe ababeerewo okubanga mutuyambako mukola kyamaanyi abasponsors baffe abateekamu sente weekly fa akola buli kimu wano nammwe abatubugoberera